kasasa kuingiza mwomo na zake yuko. Polisi ye Kawala egudde ku moto kachikacha kalidina namba UAF note ya 5W ngeri mwente bili ze bapakiddemu. Abantu bakunganye okulaba engeri ente zino gye zapakiddwamu ne zijja mu kamoto ka katini. Ateko kuba nsibye emigwete yona nazigatta wapi? Wemazo zisiba nakola ki? Nazingiza. Emmotoka eno esangiddwa ku luguudo lwa Northern okumpi n'ettaawo ly'e Kawala oluvannyuma lw'abantu okukubira poliisi nga kiteeberezebwa nti babadde bagezaako okuzibba ne zibalemerera. Abatuuze basobodde otutemyako mu bwangu nga basanze emmotoka. Yaba biri mwente mtwangu wa mwangu tilikwatia kunoza ni bypass babula babi botu sobadde kubafuna police erese kasirinji neska kalidina nente ne bitwaliwa ku police ye Kawala akulira ebikwe kweto ku police ye Kawala Gonza Gakizito asabye buli muntu eyabuliddwa kenteze agende ku police ye Kawala omuntu yenabiddwa kente aje ku police ye Kawala Mwongeri ye muto Musange Alfred ne John Kavuma bakwatiddwa polisi ye Kawala nga kigambibwa nti be bamu kubatigumya abantu be Kawala. Bano okukwatibwa kyeddiridde polisi okukwata omwana ow'emyaka 14 ng'era wuna ekiro bwatyo n'abatwala eri abamutuma okukonkona amayumba g'abantu mu kiro kyokka nga be bamuggulira ng'ababiri bano bayingira nga babanyaga. Bangamba konkonawo ne baggulawo ne babalumala ne bagenda. Babisa sipanda na gondi nakamba. Omu ku babbiddwa alumiriza omwana ono nti nabo yabakonkonako ne bababbako obukadde bubiri. Abakwatiddwa beeganye ebiboogerwako wadde ng'omwana abadde abalumiriza. Kamu nauliza na huyu mama, mimi kumbu yako. Kansala w'ekitundu kino asabye abantu okubeera abeegendereza eri abantu be batamanyi mu kitundu kyabwe. Saba batuuze basobole okukwatiza wamu ne poliisi naffe abakulembeze tusobole okulaba nti ekitundu kikola kituukirira. Habat Kavuma yakusakidde eggulire lino ku Rabukedde TV. Nakukasajja gwe.